Kano ke kamu ku butambi obusasaanidde emikutu mugattabantu obwoleka abavubuka abagambibwa okubeera abagizi b'ekibiina kya NRM nga bawuttula abantu agakonde kw'ossa okubanyagako ebyabwe mu nkola eyakazibwako eri eggaali bwe babadde bayisa ebivvulu nga balindirira ssentebe w'ekibiina kya NRM era omukulembeze w'eggwanga Gen. Kaguta Museveni eyabadde agenda ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda ak'ekibiina okununayo empapula ez'okuddamu okukwatira ekibiina ky'ebbendera mu kalulu akajja. Abavubuka bano b'oyinza okugamba nti babadde tebasalikako musale balabiddwako mu katambi nga bakuba omuntu yenna eyasangiddwa okumpi ne National Theatre mu Kampala kw'ossa n'abo ababadde okumpi n'enkulungo emu mu Kampala olwo ne batandika okubanyagululako ebyabwe. Kino kyayogeza bangi obwama era bannabyabufuzi okuva mu bibiina eby'enjawulo bavumiridde nnyo ebikolwa bino. Abantu b'ekibuga olw'obutawagira Museveni gwafuuse mu musango buli omu gyali alindirire ghetto squad. Wano mu Kampala mwalabyeko kitono, mwalaba kye baakola e Kawempe, bokisi baazisamba ne bakuba abantu abamu baafuuka n'abalema. Wabula bo abakulu mu kibiina ekiri mu buyinza ekya NRM abavubuka bano ababadde banekaanekanye mu t-shirt z'ekibiina babeeganye nga bagamba nti tebabamanyiiko yadde. Twayita abantu nga tuyita ku social media, ne tuyita abantu nga tuyita ku mitimbagano gy'amawulire ne ku ZTV. Wandibanga waliwo abaawulira ne bagula t-shirt eza yero ne basalawo okukola ebyo ebyakoleddwa. Mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutuzibwa buli lwa bbalaza ku kitebe kya poliisi e Naggulu, poliisi etegeezezza nti nga yeeyambisa obutambi obw'enjawulo bwe yafunye ku kamera enkesi baakakwata abantu 30 bweddu era essaawa yonna baakutwalibwa mu mbuga z'amateeka babitebye. Twasobodde okugoberera abantu abo era nga wetwogerera tuyina 30 abali mu Kaduukulu nga tuli kubafunako obujulizi obumala tulabe nti tubatwala mu kooti. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Lusoke Kituuma agamba nti bakyagenda mu maaso n'okugoberera abo bonna abeenyigira mu bumenyi bw'amateeka ekika kino era bamativu nti bonna baakukwatibwa. Tunaaba tumaze investigations zaffe mujja kuwulira nti abantu bano tuba tutte mu kooti. Naye nga twagala okukondeminga empisa ezo ez'obusiiwufu ez'okulooza nti ojabuzi ku luguudo abantu n'obabba. Tubuuziza poliisi obanga enaakolera wamu n'abakulu mu kibiina kya NRM okulaba nti bakwata abakyasigadde era nga bweti bwe twanukudde. Bwe tuba tulina obujulizi bwaffe tuba tetwetaaga muntu yenna ate kutwongera kirala. Kye tuyina twagala ba witnesses abantu abatuusiddwako obuzibu obwo n'ekirala n'obujulizi obulala bwe tukozesa obwakalimagezi. Kyokka poliisi esambaza ebyogerwa nti ekibinja ky'abavubuka kino kye kimu kyekyase n'omukyala eyabadde akola ku dduuka lya mobile money ku luguudo lwa Nkuluma mu Kampala eyalabikidde mu katambi akamu. Njagala obategeeza nti ebintu bino si bye bimu. Baakoze obulumbaganyi ku makubo obudde obw'emisana balala n'abaakoze obulumbaganyi ku dduuka omwafiiridde omuwala ono Nakiwolo, omukyala ono Nakiwolo era nabo balala. Poliisi era etangazizza ne ku mawulire ag'okuwambibwako omubaka wa Buyaga West Barnabas Tinkasimire ng'amaze ennaku eziwerako ng'abafamire tebamukubako kya mu lubaale. Tetuyinaayo poliisi seelu yaffe eyina Honorable Tinkasimire oba a particular police charge ffe gye twamuguddeko for now. Naye kye mulina okumanya is that obuyinza obukwata omuntu tebuli mu mikono gya poliisi yokka. Kati ekirindiriddwa kwe okulaba ddi poliisi lw'enaatwala abavubuka bano beegamba nti yakutte mu mbuga z'amateeka okuggulwako emisango. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze. Otyo mawulire Gambuuze g'olaba kakati.